Kiki kye walaba ng'otandika omulimu ogwo? Kye bayita okwolesebwa. Okwolesebwa kubeera kunene. Owekitiibwa Katikkiro bwe yavaayo yatuwa okwolesebwa okwa Buganda ku ntikko. Naye abatunuddeko mu nteekateeka nnamutaayiika, ejja ekyuka buli luvannyuma lwa myaka etaano okusinziira ku kiruubirirwa ekibeera kitunuuliddwa mu myaka egyo. Mu nsonga ssemasonga ettaano. Kale gwe wali otandika olugendo olwo ng'otambula, kwolesebwa ki kwe wafuna? Era okwolesebwa okwo otambudde kyenkana ki okutuusa kaakano? Ekiruubirirwa kyo omwaka guno nga kitandika kyali ki? Era ekiruubirirwa kyo omwaka ogujja ki? Ebintu bino bwe tubimanya, tubeera nga bano abagamba nti kano ka stamp ketwagulanga mu posta ne tuteeka ku mabaasa, kyannaku nti omulembe gw'abaana abaliwo tebagenda kukimanya. Twagulanga stamp n'ogiteeka ku baasa, stamp eyo tevaako kutuusa nnyini baasa ng'agifunye. Era bagamba nti be like a postage stamp, it sticks to an envelope until when it gets there. Kwata ekintu ekyo ky'okutta ekibadde ekiruubirirwakyo, oba tokituuseeko okiddemu ogambe kino kye ŋŋenda okukola. Okikwate okinyweze, ogambe nti ekintwala mu mwaka ogujja, mu kwolesebwa kwange okunene kye nduubirira omwaka ogujja, ŋŋenda kukola kino kigezeeko okunsembeza ku kwolesebwa kwange okuddako. Nzikiriza nti kino kikole si mu bizinensi mwokka, wabula ne mu bulamu bwo ng'omuntu. Kubanga ebintu byonna bitandika naawe era bikomekkereza naawe. Naawe osobola.